kora njaga genda kwe sala genda nga sina chekozeti chembide chai mwali muflaska yeta kaka mutabule tyangu wa yangu wa yangu nanzi obudde buno siwaku siwaku ndi mbade maliza konza ngoye ne ngamba kamneka mkamtabule tekam kale tya wali ali yakorwa wale tya nyao wagulu Banda, mwe kwete mwazo zeza. Mwe, taka njeza zeza kwa zilisa wabado ngambye, zo mbata ngeda kumala zinyika. Mwani banda mu, to, ato za ula. Ati mbata mara kusamu mele mkoko. Oko zota, mata. Yeta. Jira, nyambi. Wade wangambye maro kuwa mkoko mele. Mkoko zubuozi wa, kula voti, zi mamazi. Ni mamazi, wansi. Mukanaka ni kazo osamu kudagala linalese iyo tata yongera muko yongera Ingonye ridi. Muleta katiba. Umwana ngai. Mulanika. Mulanika ndabira. Kunze. Obulamu. Bulamu shubi. Eh akatebe tula. Amina. Wo ndanga kawo zeto mwechai. Eh ate nakede nyu. Iramba desinaka ko mbako. Nzeno mbata susubira nakusanga mbade kusubira mu kubantu wagenze damu. Ah lemu nange sikede. Eh tokede. Sikede kwa songa. Nani nino kutuwa msao? Katuwa msao yaze na kile nangamba haa edagala na kulichuma wakuchi uwe nile machi medagala kanyanga wana shuwa bajua bazuwa mazi masemu ni mkonko fidi yao baje pa wakula bajila matabula anange nake nenyo na inamba wangi mtu kumanyiwa okera wachi nisenda ziwa zichariko wansiko lewa zili nda sawa neziwe mbili mwewe mweyo mwaru kaziri nya kate nsimbi ezatu uletanga na ukudayo Tuzisasula majago kwa. Kale tata. Elabi mama. Uusulu utiamu. Kale tata. Jie baliko. Kale tata. Kale. Tata mwuchanyo. Uwe baliko la vidira mwana. Wange. Buyo. Koze. Emili majimani. Wambute endeko mwana. Zinabagamba mwina kola. Wambute endeke emili majimani. Ozumaiti tujula. Omaiti wakose wana wabayimiriza. Wakose wana wabayimiriza. Wabayimiriza. Mubere nye tulimu. Atenyo none sende. Nganasasula wakose. Tezirika. Emere kuko yali nya otege chogama kakatira na bana babili bokabe bakole emiri muto bali abantu munana je bali bakola be bali mukoko bakola bana bakola abo bakira kumacha ate betuma betuma ngange ne yanzi kikakati owange be kubirishana bagenda mukoko mwe bali ne bakola mwe bali ndoza mchirabye Mchirawe bocheta akabana mwe nakumbagamba nti omuntu alina okuyiga okukola alina okuyiga okukola kakati awo kusoma kuna agenda okutuuka okuddamu awo nga mwina ono ekufizi namwe nga munyambako kuba kakati manya nja kuba nange neyanzege ne nsimye nnyo manya kati nange sikyakola naye kakati sente temuziwuliriza mwanange sente temuzonoona sente ze baba sasula muzikozese muzitereke bulungi okusoma kuno agenda okutuuka okuddamu at least nga mwegulira ebintu ebyetaagiso ebyetaago pocket money ne school fees osasula ke kitundu nga nange bwe laba amazzi gala bagaweddemu mugirikani laba amazzi naye sente temuzonoona tata sente ziriwa zoga ze mukola tata muzaba sasula Tata wa mwezaba sasula muziteleke burundi. Abana bano bali okubirwa. Azikuweleza bidyo. Juli. Genda soko olabe kozile wa mpulira zikwa kabanyu. Ogoba ne utabela wa mbezibe na wamu. Zenyiga zeri nyalinya. Kale zikobe sasane. Zikobe sasane, zikobe sasane. Zikobe sasane. Zikobe sasane. Wa. Abana ojja bonona. Atindi. Ato mwana tumugambia sente, nadewe sima sinto zonula, sente chiza zavata yonona nao. Ate minimu jebakula, sente zoba sasula, abana uboto bagamba, baja kusiza mkuzonona, bagendo kusoma kutuko kudamunga taina wa ya dechukumi, chokanga abada akula. Uwile, obuzi wana, okua tapas, oyaka, tuwa hii nza kugamba, mbomana mwa sente, atinga hivyo wakambi gula. Tuli waka, hivyo jidaba, linda, ngule nere, ngula ulishimu, omwana yu katina chakula. Ali waka, kati kwa deseni tulate muwe. Soko leke, choga ama na wangu. Choga mati, abakozi wabawu mwusa.
Abana beba kole mirimu. Oku savinge. Kakati ya mirimu jeba kola sija sente. Tejiba msente ya de. Asine nkuki za peza wano ze nunde za business namba. Kikati na otoba sashula. Atemba sashula nga na waka nguli mire. Ile kanawe. Le kanawe. Omwana akolo kufa ku mande paka sande nga sente tumusasunde abana ogenda bono na lende siku bono na omwana tuenza kumuga mati muza mbe sente nga liwaka kuba terrorism nimi ja au afuna fun experience neda eri business era business yo yakula kati okekereza abana abakozi bali munana no basalako kati abana be bakole emirimu atino chiboto basasula bali omweleza wano omweleza kula Ati ekibuga kyali kizibu ne mbaga abaana ebyo kulya bijja tusumbuwa bichimu mwe mugende mbere wa tata wa mukyala kakati ne bajja ate kwe noba we emirimu ejokola kubanga batudde butuzi wali bawadde emirimu ejokoze ngoye ejokola kyejokola kyejokuyambako naye kati be bakozi kuba abakozi bonna wabawumuza kati ate bo tobasa shulo olwo bali azamanyiza ati kulya zamanyi kulwa ngeme ebesi jigula waka sabuni simugula abakozi bo bali te balya ati tise ba mkumbisa msoro okusevinga esente nga teziliwo emirimu ejaba nedda abana we bali batudde nedda ne sembe akere ku macha atageza kulya buli mmere yebake ngemirimu jirawo je sembe nedda njagala omwana akole naye kiki kyomuwadde ekimu amaanyi emirimu ejali ejabakozi omunana abaana bagikola babiri noba nga ateto basasula musaala omusaala ogwaki nga ogwaki tebakola tebalya mmere tebooza tebafumba tebakola ki onoba weza waweza kola mirimu gya kusasula sente nabawereza kupakasa nabawereza kupakasa nabawereza ko tebalia tewagoba bakozi tontabula tewa sikutabula abana bangi lwachi tobasasula nga ateba kole emirimu wabaweza banga nange zidanga nichitabwe nange mbaza basi wabali chitabwe lwachi bakozi siza bwerere nga ataba kozi wabagoba omwana musale bakozi ayikola nenda omwana mwigi zokola sembe kuya ebya muntu bizewo ebya muntu bizewo nenda kwa mkuru wachekeza kunyingi nenda abana inamba sasula gako tibaje kusuwa nenko kozi so zeruni rosari zeruni rosari nyama jile basikale balia Nabose mujja tugenda bajja kugenda bajja kugenda bajja kugenda bajja kugenda Nabose mujja